Ogambo tya munywanyi wange omulungi wenna akkiriza n'otambula n'olutimbe mukwano gwange olwawaka. Ekyo ky'okola nno kyambavu nnyo ate era nga kya musajja mukulu okugamba oli munyini yalwagirwa lwaki si buli omu nti aba n'embavu okuwuliriza ebigambo naddala eby'ensonga kati gwe yeewaayo n'obigoberera ky'ova olaba nti nkutendereza nnyo. Eno oli ku KSO Kalule Sulaiman official lwe lutimbi lw'awaka mukwano gwange lw'ogoberera. Twolekedde kutunuulira nsonga nnene eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine nnumba zikoleddwa abasajja b'eggwanga lya Russia basobodde okubanga leero basindikidde zi assault helicopter ziba chopa zikoze omulimu era ebituuse ku majja g'eggwanga lya Ukraine byengenda okubanga mukwano gwange kunnyonnyola osobole okubanga nabyo mukwano gwange obitegeera bulungi ddala ddala. Naye nsikiriza malo okubanga nkujjukiza mikwano gyaffe aba Everite Real Estate awetuli babayita ba Everite Real Estate awetuli mukwano gwange abeewaddeyo okulabutya bwebagenda okujja mu mbeera etawoomesa nakabululu. Bano bagambye expect better bakafulu mu kugula ettaka nga bakuwa akasente akalungi ate nga kayonjo ate bakafulu mu kutunda ettaka oyagala gula ploti balikuwa ne ku kibanja mpola ne westrotinga mpola mpola gye biggwera nga nawe ofuuse land road. Kale nno y'ensonga lwaki mbakuzigirira genda obakuguleke ettaka lyo ate era bakuguze n'ettaka basaveyinga ettaka balipunta bakugobera ku kyapa ky'ettaka lyo wamu ne transfers ne bazikuyambako akati mwabagala bakubira plani za mayumba wekwate kuba Everite Real Estate abakuyambe ku nsonga eyo aina bizimbe byogano maduka zina apartments bano zibakwa sabone bakusoloreza gwe nolinda kukwata bukwasi mukwano gwe kasimbi ebintu ne bitambula nolwekyo bekwateko ensonga zitambule. Njagala nkujukize bali ne ttaka mukwano gwange mbitundu byensene ebyenjawulo agenda ofune plot yo ekyokulabirako wano mbitundu ebyempala batunulira nnyo naddala ebife ebirinanye Lake Victoria ozimba makago na inga gafe singide dalamu mnyanja kakati Mpala Palm Forest Estate weri genda bakuwe ploti nate mukwano mukibanja mpola abali na enkumba estate kilomita zibiri zokuva ku lugudo lw'Entebbe nebata kuma kwecho baina ewamala Entebbe aono kilomita zisatu zoka okuva ku main then ne nakawuka awonawo ploti zabwe ziri atenga zisobokera ddala bakubire ku namba na ba Everite oba government nanyini waka ya dumide ojaba funa ku 0708 yongerawo 08 otekewo 39 osembyeyo 04 ne ku 0704 55 37 88 wamune ku 07730 ojja kubango bafuna katika tulumbe. Njagala nkutegeze mukwano gwange gwa tugoberera nti abasajja b'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russia basobodde okubanga bwe batyo basitula endege ziri ezalagirwa assault helicopters ziba nombaganye ne babeera nga bafuntudde abasajja b'eggwanga erya Ukraine abasajja nga beeyambisa chopa zina b'eggwanga la Russia basobodde okubanga bakuba Ukrainian brigades zibadde biri namba botogera ku brigade ekino kiba kibinja mukwano gwange ekyamagye ojja kubitegeera mpola mpola kubanga nagambye atuina ekimanyiddwa nga mukwano gwange platoon atuina company battalion brigade kakati kugamba naye zino zibadde brigade nkugambye nti brigade ezamaje ageggwanga lya Ukraine zibadde satu zibadde biri na mbirira abwetogera gano gaba majinga gawiramu abasirikale osobola okugabala abasirikale kugamba in fact yero kusinzira kugwanga abamu babira na mulukumi yunga mulu nana kula ganti babera mukwano gwange banje njiko ababere yonga mu 10 mu 8 abamu babera ate mu 9 so bwe kitya onga 10 kati zezo brigade nkugambye zibadde bbiri eza majage gwanga erya Ukraine abasajja zebayisiza obubiddala ddala era tebakomye kwecho wabaddewe ebibinja ebyabasajja banyogunya abegwanga ya Ukraine ebadde bizindukirize kitundu kimanyiddwa nga kupianske wano batugamba nti babadde bagenze sebo batondewe embeera egeza ko kulinyegere mu nteekateeka z'abasajja b'eggwanga lya Russia wabula tebatambulidde bulungi kubanga omusajja omurussia bwagezezzaako okubanga abakubira bubi nnyo waneno ku ttaka nabo ne bamulaga nti oswadde naffe waka tulina olw'abagagga ne balyoka batumya zino assault helicopters ne zijja ne ziba nga zikoze omulimu bwe gutyo. Njagala nkutegeeze nti ekibinja ky'amagye ga Russia battle group west eno yeekanyuza emizinga gibadde 11 ne gikuba zino brigades ebbiri mu kitundu
kitundu kye kimu kino ekimanyiddwa nga ekyokupiyanske. Omwogezi w'ekibinja kino eky'Abarasha amanyiddwa nga Sergei Zibinskaye bwatyo atukakasizza. Ini combat in the Kupiansk area. Ngatuli wakati munsi tano lutalu lwa amaanyi mu kitundu ekimanyiddwa ng'ekye Kupiansk. Abalwanyi baffe abeje ly'omubbanga nga beeyambisa KF-52 eyo ndege kika kya chopper wamu ne MI-28 ezo ziba assault helicopters size zokka. Abajjeyo SU-25 fighter jet ebyo nabyo nga bya battle group West bakoze ennumba ez'omutawana 10 era tuba 10 kwekyo batugamba eze nnumba 11 bazikoze mu bifo mukwano gwange bya mirundi 9 omubadde amaje ageggwanga erya Ukraine ebyokulwanyisa ebya Ukraine n'ebintu ebirala bibadde bingi nnyo. Ekibinja kya 14 separate mechanized brigade wamu n'ekibinja kya 13 separate territorial defense brigade wa amasti abasajja batugamba gwe mulimu nno gwe bakoze bonga abeggwanga erya Russia okulaba anti batu alaganyiza ddala bawutula bafutyanka kale babonereza ekibinja ky'abasajja bano ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine ekibadde kibaleeseeko ssebo akanyaga. Omwogezi nkugambye weggye lino gwe bayita Sergei Zibinskaye musajja wa Russia bwati bwagezaako okubanga atunnyonnyola ku mbeera nga bwebadde wabula batugamba era mu ngeri y'emu ennumba za mirundi 4 zino nazo basobodde okubanga abasajja bakulu mukwano gwange baziremeseza. Ebyenja bya Ukraine subversive groups bibadde sebo era nga byagala okwefubitika nga byagala okubanga byesonseka amatwalo omusajja mu Russia gabadde ali mu maserengeta ge ku Pyansk naye era tebatambulidde kyekimu. Ebyalo ebibadde bikoleddwako obulumbaganyi batubuliddeko adufresh no ye ekitundu kya Sinkovka ne Novosilovskoye ebitundu dichiro no ye ekya Sinkovka ne Novosilovskoye Novosikoye bebitundu ebyo nkugambye wabadde ensiitaane y'amaanyi abasajja bakulu ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russia gyabadde wafaafaganira n'omusajja ow'eggwanga mukwano gwange erya Ukraine bino byonna sibaganyi mubitegeerera mubigoberere kasita onnyamba n'oterabira ku lunaku olwayidi bannange olunabasabe mulumpe mu mwoyo mulungi olunaku olumulumpe tuluwangale ffenna wali ekawempe ku ttaano ku kifo ekimanyiddwa nga ekya Los Angeles we tugenda okubanga tubalagira olutambi ensi itanu y'abakirimanyi binji ogenda bitegeera binji ojja kubigwa ennyalwe tujja kubanga tukulinze just one mutwalo weguti just one mutwalo gutegeka abooluganda bakona ab'emikwano bonna mubandeetere tusobole okubanga lwakiri mukwano gwange tukola ku byafaayo nga tubyolesiza kawempe ku ttaano ku kifo kyaffe ekyo ekya Los Angeles. Njala ne ate era nkutegeeze waliwo mikwano gyaffe abatusabye t-shirts tukola enteekateeka mwabana yagala bendera ez'eggwanga erya Russia zigenda kubeerawo ku 12 biri anayagala bendere ya Ukraine ya 12 eya Russia ya 12 mujje kale mutulage love gemulina erya mawanga gemuwagira nkweyanziza nnyo okutambula nango kuva gye twatandikidde era bwentu kankusibulire wano mukama Katonda agirenga kukuuma.